baffe mwebale kukeera kujja mu bya kisiru mwebale nakunyona bulungi lyoweri abafuze bulungi nnyo. Wewa tubebaza okujja mu bintu bye mutategeera ne musasula ne sente zammwe nnyingi bwe zityo. Kale Bizonto Saabazonto omwami yagambye atya mukyala we? nkutwala mu Musekerannyuma. Abaana abasigadde eka bw'obabuuza abazadde gye baalaze baddamu batya? Taata ne maama bagenze mu Musekerannyuma. Naye ng'abaana b'okibuuza tebamanyi kye kitegeeza. bw'obalemerako bakunnyonnyole kye kitegeeza nti ndowooza era nkusekerannyuma. ne tuddamu nti ttumbaavu. Tumba kale kabusekerannyuma naye era mwongere okubaaniriza n'okubeebaza mu kitambiro ky'olunaku olwaleero. Obudde buzibye enjuba egenze bantu bali waabwe bawumuddeko ffe tukyali bweru twesiriwaza kubanga obusiiru bwaffe kwe tulya mwambadde bulungi era munyumye kyokka mulabe ffe bye mutwambaza twafuuka Bizonto tukikiriza naye atera nammwe muli Bizonto singa temubadde mwandibaddeka ebyo tubiveeko katubebaze timwe balokujja Bazonto ngaffe gwe tunyiziza nnyo atusonyiwe tuba tetusaka tuli Bizonto kale mwekubire komubugalo. Bizonto update ne Folongoto mu Musekerannyuma. Bino bye bibaddewo mu nsi ya jjajja emyezi egiyise. Emanuela yava Nigeria ku myaka 11 n'ajjuza Freedom City. King Michael ku myaka 40 n'afuna abantu 6 bokka. Tumba mu mwezi oguwedde Winnie Nwagi yakuba omuwala oluyi enkeera n'akulukunya amanyuma gaagakula ne gawola ku kaana akasini ey'okusatu. Tumba Embono ya Kenzo Rema Namakula ekinyonyi kisebunya kyagibojjogola era tekyakomaawo nakati kikyabojjogola nga bwe kiwuuta omukyuzi. Tumba ebyo bye bibaddewo mu kiseera ekiyise. Folongoto update zikomya. Kale jangu jangu eno kwere mu mwagalwa waffe jangu jangu eno jangu kenza kulinda jangu jangu eno kwere mu mwagalwa waffe jangu jangu eno jangu kenza kulinda mama malu waffe wamasa malungi n'obunnyo bulungi Rema jangu kenza kulinda jangu ose ku mwana tomuzalawo kenza lye nakaba Rema jangu kenza kulinda tobanga bugingo Yesu azaswaza nadduka maka ge Rema jangu kenza kulinda. Kale weewaawo wakati mu kitambiro ekya Bizonto nga n'ebiwuliriza byandibanga Bizonto kubanga birds of the same feather fly together. Weewaawo ffenna tuddemu nti tumbaavu eyawamu. Tumbaavu Bizonto bannange mmwe mulese omuwawabirwa. kyekyo ddala ffe tuzze n'abawawabirwa naye nga bangi banjawulo buli omu n'omusango gwe.
bakomererwe. Esokera ddala omuvubuka Fresh Kid okuyita omwana w'emyaka 7 kyokka afaanana 36. Bakomererwe. Nenzizaako Fresh Daddy okujja mu music nga mu kifo ky'okuyimba aboloboota buboloboosi. Bakomererwe. Nenzizaako Fresh Jjajja omukazi omukulu alina abaana n'abazzukulu ne basezaala n'abaki okwekola ebitajja mu bantu. Bakomererwe. Siyinza kuleka Musumba Mujingo okuleka Jjala n'okuva mu maka ge kyokka n'alangira maama w'eggwanga lino tupamba obupamba. Bakomererwe. Kangateko omugole we Nantaba olw'okulogaloga Omusumba n'amuleka mu kasala kkubo. Bakomererwe. Siyinza kulekayo bantu bonna abazze bano mu Musekerannyuma ati mwakula mutya abakwata ssente ne muzisa mu bintu ebitategerekeka. Bakomererwe. Katuzeeko Bajjo n'Abitekisi olw'okwebuzaabuza ne banoonya wali ssente nga babazaawo nga beefuula abalumirirwa abantu. Bakomererwe. Nzizaako Fuulufiga okuvumanga abantu nga bw'abawemula ng'alabaza nti kyekimufudde serebu. Bakomererwe. Nammwe abatudde muno nga muzze ne bakaaba nammwe sisobola kubeerabira. Bakomererwe. N'abakazi abatudde kuno nga abasajja bemwina mumanyi nti bafumbo siyinza kubalekayo mabega. Bakomererwe. Weewaawo byokubakomerera sisobola kubimalayo. Okay, tugenda kubawa akayimba akakambwe nga Bizonto, akayimba akataliimu kusaasira dda abayinja, tugambe nti bizzeemu nga batwegattanga batugamba nti tubasabira mwena abasewaano muddeyeka bulungi betukomyawo buli bwe tunyiziza atusonyiwe mukimanyi nti noffe tuli Bizonto kati mweraba nno mwena mwebale nnyo okutwagala muti n'olulala mukolanga mutyo. Celebrity Track. Subscribe.